nyina gwenjogera naye basaba ne bannyabo olulimi lwo kye lwogera tolina bw'okiwona olulimi lwo lwe lufulumya ekiva mu birowoozo kati bwe mumala okutambula nga bye mwogedde temubitegeera mubamu akatuuka ewaka bwe pa ng'omukazi alwala anti mwagamba nti mu bulamu ne mu bulwadde kati bye mwayatula ekyagala kyekisooka ekigambo ekyo nkijja wali nti guno omutwe gwanjiri mulamba osaba otya eiza ng'oli mu bizibu oba ng'oli mu birungi ne bw'aba afunye ebirungi tekikuvanga mu kamwako noga nti kino kenkifunye kati ne bwenfa zeeze emmotoka z'owulira zituga abantu nga bakazigula aba yakagifuna bwepa nawulira nga yali ku climax nagamba eno kengifunye ne bwenfa ogenda okuwulira ng'emunyize kati mwe mulowooza nti afudde accident yasabye mwegendereze nnyo katonda ddamu essaala ennungi n'embi tozimanga ennyumba n'ogamba mukama nti keesuze mwene eyange kati ne basigamu kuzimba ogenda okulaba ng'ekulemye okumaliriza obali okome wakoma kubanga olulimi lwo lwagamba nti ne bw'otoddamu kuzimba olulimi lusiba matiriyo olulimi lusumulula matiriyo olulimi lusumulula ettaka olulimi lusiba ettaka essaala osaba otya mu bizibu ewafeeyo Masaka nalabangayo abantu abali desperate abadde mu bufumbo omwana abuze n'agamba mukama ti mukama nkwegayiridde kale ne bwompa omulema abalema bantu naye abalema abasinga obungi bamaama baabwe be babasaba agamba mukama nti ne bwompa omulema omwana nava mu lubuto nga mulema bangi abasaba mukama ne bamugamba mukama ne bonompa olubuto olumu lwokka ne luvaamu neneme kubeera nga atafunanga ku lubuto era olulufuna ate omulaba ajja akaaba musumba olubuto luvaamu ddayo okebere mu bigambo byo osaba otya Siteefano tiyandifudde tosobola kubanga olaba Yesu ng'eggulu lyeggudde n'omuga nti ntwala olina muga nti mpa amaanyi sigwa baali basoose okuba amayinja nze ndi musomi wa bayibuli amayinja basooka gakwatira Joshua ne Kalebu babasaanyeewo nga bagamba tebasobola kulya nsinsuubize naye buli yaronde ekimmonde mulekwa wa myaka 4 baleka abaana mu zzaaliro omwana wa lunaku lumu n'akula nga talabya maama we bw'olina emyaka 15, 17, 18, 20, 22, 25, 3 otambula ogamba maama taliiwo oyagala maama wabeere waakoleki taata ne maama tebaliiwo mulekerawo okutambula n'ennaku olwaleero njogera ng'omusajja wa Katonda buli ali mu lukuŋŋaana luno ennaku eyokebwe ennaku eve ku mutima gweve mu kamwako otambule ng'okkiriza mukama Filipo teyatuuka nga bagamba bannanno nzize mu njiri naye enjiri si nnyangu Siteefano bamusejjo mwangu yembulire enziruke bassebo ne bannyabo ebintu bye tuyingiramu wabaawo abafudde eno mu nsi tuli mu lutalo tuli ku frontline oli bwafa buuka omulambo genda mu maaso kola by'oteekeddwa okukola abange tuli ku lutalo njagala nnyo abakyala kubanga bakyala balina emitima abo abakazi balina lo newankubadde nga mu zzaaliro abakyala bafiirayo naye tewali mukazi agamba nti ompa lubuto mukama kubanga sinagafiira muleeba taliiyo omukyala afa n'afuluma mulala n'ayingira n'azaala n'abagwa mu bizinesi bagenda kugwa naye gw'ogenda kuyingirayo okole abalemererwa bagenda kulemererwa naye gw'ogenda kuwangula ebizimbe banka zibitwala naye gw'ogenda kuzimba simanyi oba nyina gwenjogera naye beera ne kye bayita self confidence trust in the Lord
abantu bagenda kizuula buzuuzi luvannyuma nti omuwala ono alabika yalina ennaku nga wakimala dda. Omuvubuka ono alabika alina ennaku naye nga nnaku yagwawo dda. Nze mu biseera byange nga nkyali mutembeeyi nasuubulanga emaali mu kikuubo oba ku Nabugabo oba ku William ne ntuuka ku Baton Street emaali ne bagiyoola. Nze kasita mbava mu ngalo kye kisinga obukulu. Kasita mbava mu ngalo nabava mu ngalo abatte kanso emirundi gye simanyi muwendo. Naye bwe nabanga nzirayo waliwo ensuubudde nga sirina ssente. Sisobola gendayo nga nkaaba nti emaali bagitutte. Ngenda nga nziruka nga ndi ku sipiidi naye masaba y'eddazini nga 3 ne bagamba mwangu ye oli gwe mbirekedde si kulwa nga nziba bino sente ngenda kuzireeta. Ne bampaawo ebintu ne nziruka ne ngenda ne ntandikirawo okuddamu okweyunga mu kibuga nga siinamu taata, mu kibuga nga siinamu maama, siina mwannyinaze, siina muganda wange. Ekimbaako sikaaba, nja kukaaba ekireeka. Ofunangayo akaseera mw'okaabira ng'oliwo bwoku. Eno mu bantu tokaaba, nkwegayiridde. Weesiige meekaapu, teekako lipusitiiki, fune. Bw'obanga toyina ayipenso noonya ekisiriiza naye amaaso gatambule nga gakola ki? Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Aba ayipenso bababbira bwerere, tulina ebisiriiza. Noonya ekisiriiza naye tambula nga tolina nnaku. Ngambira neba nti ye otunula otya ggwe? Totukuba nnaku yo. Ngambira neba nti totukuba nnaku yo, tetwagala mmanya. Tetwagala. Nze naddangayo mu kikubo nga nziruka ne mbagamba mumpe emaali oli gwe ngirekedde tanzirukako. Sente ngenda zireeta. Ne banzigirayo eddazini ze njagala ne nziruka ne nziramu ne nkola. Ate munnange ng'obulamu bwange nze nakibala. Kanso weemaze okuyoola we wabeera ssente. Teyoolanga edda weevudde naye bemanyi ntibaze n'ogikubirawo. Kati eyoola edda mu maaso. Kati nze olwaluno nangayo ebintu mu kikuubo. Wano we banjooledde wennyini wenzira bakasoma babaawo nga batunda tebaliiwo. Nentunda eddazini n'enzirano n'ebirala. Nentunda n'enzirano n'ebirala. Wano mu lutalo lw'omu nsi eno w'ogenda okufunira kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Ensi bassebo ne bannyabo lutalo. Ensi bassebo ne bannyabo kulwana. Abanafu tebagenda gifuna mu kintu n'eki. Naye genda maaso, Mukama anaakukulemberanga n'atereeza ebifo ebitali bisende n'amenyaamenya ebisibe by'ekikomo. Embeera bw'ejja bw'etyo omuyaga gugenda okuteeka bwe guba tegukusse oba ogusse. Ngambye eki? Omuyaga bwe gutakutta gw'ogutta. Embeera bw'eba tekusse eyina genda wansi wa bigere ebyo. Ngambye nti embeera bw'eba tekusse egenda wansi wa bigere ebyo. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu abantu obitegedde. N'olwekyo lekerawo okukaabakaaba. Abe wamwe baafa siguwa batta. Gwakyali omulamu, tunuulira Katonda. Dawudi agamba naye musa amaaso gange eri ensozi. Okubeerwa kwange kulivaawa? Okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyatonda eggulu n'ensi. Tewali wakyali mulamu ng'oli mulamu by accident. Katonda agenda kuyamba. Ali ku leediyo, Mukama agenda kuyamba. Ali ku TV, Mukama agenda kuyamba. Ali wano ku ttaka ly'ekaceeka. Naawe ateekateeka okujja, Mukama agenda kuyamba. Abasumba, Mukama agenda kubayamba. Ekyatuleese eno mulekerawo okaaba nga mugamba ate COVID bwe yajja ate abantu balekerawo okusaba. Abantu munange tebakyajja, abantu baggwamu okukkiriza. Bw'okyalina okukkiriza toteekwa kuteekawo nsonga zidifendinga Setaani. Ensonga zonna z'oteeka okuba nazo ng'oli musumba zinyweza kukkiriza kwo Katonda kwe yakuwa. Simanyi oba nyina gwe njogera naye. Aliwo agamba ndi musumba mbitegedde. Aliwo agamba nti musumba mbitegedde. Abantu bonna abaliko emizimu, omusajja yabagobako emizimu yeri abasinga okuba n'ennaku. Akyaliko n'evvu ava mu kiyungu. Akyaliko n'evvu ava mu kiyungu.
naye yagaana okugamba nti nva mu kiyungu. Lekerawo okutambula ng'oyogera gy'ova, yogera gy'olaga. Lekerawo okutambula ng'olowooza ku gy'ova, lowooza ku gy'olaga. Katonda akukolere. Nzikubira waggulu mu linnya erya Yesu. Osanga omuntu kati ng'akaaba ng'amaduuka baagaggulawo, eggwanga lyonna likola nga emboozi yeegamba nti musumba nandibadde nnyina ssente naye babaggala ddi? Kasookedde baggulawo obwongo bwo bukyali buggale. Nkwatira ku mutwe gwa nebawo nti kasookedde baggulawo era gwe obwongo bwo bukyali buggale. Mugambe nti waggulawo dda naye Katonda amaze okuggulawo ekibadde kikutawaanya. Katonda yamala dda okukyanukula n'omuliro, ogenda kutereera, ogenda kubeera bulungi. Mukama akuviireyo, Mukama akusanyuse. Olukuŋŋaana luno Setaani akugyeko ejjoogo. Setaani akugyeko ejjoogo mu linnya erya Yesu. Blessings. Setaani akugyeko ejjoogo. Akugyeko ejjoogo. Akugyeko ejjoogo. A storm creates an opportunity. A bad situation causes a person to think. A storm causes an opportunity. A bad storm brings you to a testimony. A situation causes a person to think. Owekanga nga naawe otandise okulowooza. Filipo n'ababuulira Kristo, emizimu ne gibavangako nga gikaaba. Abakulu bwe baba bakaaba, abato automatically balina kaaba. Teri kintu kibi nga kubeera na musajja mu nnyumba ng'akaaba. Kitegeeza mukazi we agenda kaaba n'abaana bagenda kaaba. Siwagira kwawukana ne omusajja awoza buli kaseera tugenda kudda mu kyalo ekibuga kiganye eno embeera eganye ensi ekaluba mubuuzi omeketa wa. Ensi ekaluba gy'okaaba musajja gwe buli kaseera onoomalamu omukazi w'amaanyi n'abaana omeketa wa. A person of courage speaks with faith. Kiwandiike, a person of courage speaks with faith and authority. Omuntu alina amaanyi mu ye ayogeza kukkiriza na buyinza. Tomala googera kubanga ky'oyogera kibaawo. Leka kugamba nti ensi ekalu bye twawa ituyiza kufa ofa ki? Bw'oba oyagala kufa ofa wekka. Ffe tetugenda kufa naawe. Oba nnyina gwe njogera naye. Naye abantu babeerawo nga balinze ekigambo eky'essuubi. Abantu be baawulira ye atali mu lugo ng'ayogera ne bagamba katukkirize oyo. Buli jjembe lyonna Simoni lyaweerezanga omuliro ne gulyokya. Buli jjembe Simoni lyaweerezanga omuliro ne gulyokya. Abadde yakumalamu ng'akuloga. Amaanyi agagenda okuva wano gagenda kumumalako amayembe ge, gagenda kumumalako amalogo, gagenda kumumalako amagini ge, gagenda kumumalako buli ekibadde kimwepansa. Zikubira waggulu mu linnya erya Yesu. Amaanyi g'omulogo gakoma lwaleero. Obulimba bw'omulogo bukoma lwaleero. Okutya kwonna okubadde mu bulamu bwo kukoma lwaleero. Olwaleero njagala kuva wano nga lw'abasajja n'abakazi abagamba ngenda kugula ettaka, abagamba ngenda kukola faamu, abagamba ngenda kuzimba kalina, abagamba abaana bange bagenda funa ziddiguli, abagamba njagala olwaleero okuva wano nga olw'abamaliride abagamba ngenda kutambula amawanga. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Bassebo ne bannyabo abatali kukkiriza tubabawo essanyu. Awali essuubi n'okukkiriza wabeerawo essanyu. Bayibuli egamba nti essanyu lingi ne libeera mu kibuga omwo. Ne Simoni omulogo naye n'alokoka. Njogera eddoboozi eritali lya kusaaga. Buli abadde akuloga bw'atalokoka agenda kufa. Ngambye njogera eddoboozi eritali lya kusaaga mu mafuta ne mu maanyi ag'obutukuvu. Gwe mulogo gwe yonna gy'oli olinayo omukisa okulokoka bw'ogaana fa. Ngambye eki
gwe mulogo gwe yona gy'oli olinayo omukisa okulokoka bw'ogaana fa naye amalogo go gafe ebintu byonna by'okoze bife mu linnya lya Yesu bigwewo ejjoogo lya Setaani likome ekimala kimala imusa emikono gyo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaza kubanga sikusabangako n'otawulira abasajja bano n'abakazi mbabuulidde ekigambo si mu magezi gange naye mu magezi go era mu maanyi go nangirira ekisa kyo okutomera ababadde baggwamu amaanyi ababadde batamanyi kyakukola newankubadde ekyokwogera saaviisi zino zitandika butandisi nkwegayiridde Mukama kazirabe omukisa wabeerewo obujulizi buli musajja na buli mukazi ayimirira wano oba ayimbira Yesu oba abuulira njiri engeri yonna egenda okukolebwa olunaku luno Mukama ebeere yakusumula abasajja n'abakazi okuva mu mbeera embi wabeerewo obujulizi Mukama abantu bave wano ng'okyusiza siteetasi zaabwe ffenna ng'abaweereza nzijukira nga buli omu alina olunaku lwakyusa obulamu bwe naye nsaba olunaku lwa leero lubeere olunaku lwa buli musajja na buli mukazi ali wano n'oyo ali mu kkuba ateekateeka okujja n'oyo ali ewaka agamba ngenda kubeerayo ekiro n'abo bonna abali ku radio n'abali ku TV n'abali ku social media app n'abali ku YouTube n'abali ku Facebook may this day be your turning point day in the mighty name of Jesus. Weegulumize kabaka w'abakabaka imusa emikono kusabira omukisa kusabira obugagga obutaliiko obuyinike kusabira ekirabo eky'amagezi kusabira okuwangula amafuta gonna gengenda okubateekako Katonda agapakiremu amaanyi ge abalabisa omukisa ove mu saaviisi eno nga ne bw'otuuka ewantu nga Setaani yennyini yatuddewo adduka kubanga omuliro gunaatambulanga n'obulamu bwo mu linnya lya Mukama ffe Yesu kitwale weetuulire abamuvinga mulekeraawo neyanzizanye mwebale kumpa ku ssente kati njagala ekisinga ssente njagala abasajja n'abakazi abaga nti musumba nze neeteeseteese nti bonooyita abalokokka ngenda kujja weeteeseteese nti benayita abalokokka ogenda kujja dduka misinde gyangu mu maaso mubakubire mu ngalo nga bavaayo okuwa Yesu obulamu mubakubire mu ngalo nga bavaayo okuwa Yesu obulamu laba Setaani akaaba laba Setaani akaaba laba Setaani akaaba laba Setaani akaaba abaagala okuwa Yesu obulamu baabo bavaayo abawulidde enjiri baagala kuwa Yesu obulamu baabo bavaayo abawulidde enjiri baagala kuwa Yesu obulamu baabo bavaayo mubaanirize mubakubireko mu ngalo mu linnya lya Yesu laba ekisa badduka omusango n'ekibi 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 webale Yesu webale Yesu webale Yesu alokolera awonya Yesu alokolera awonya Yesu alokolera awonya Yesu akyalidde Western Uganda Yesu akyalidde Uganda Yesu alokola abavubuka laba bannange tona bakivaayo laba Yesu alokola abavubuka laba Yesu alokola bataata bamaama bakadde osanidde Mukama nyimuse emikono gyange eri Katonda wange yeye kasanidde nyimuse emikono gyange eri Katonda wange yeye kasanidde ettendo lyange lyonna
nyimuse emikono gyange eri Katonda wange. Kiki kino bannange abasoma mukiraba? Nyimuse obulamu bwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde ettendo lyange lyonna. Nyimusa omutima gwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde ettendo lyange lyonna. Weweka weweka weka ekitiibwa kikugwana. Weweka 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 kiki kyendaba? Weweka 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 ekitiibwa kikugwana. Weweka weweka Yesu, weweka omwana. Nyimusa obulamu bwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde ettendo lyange lyonna. Nyimusa obulamu bwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde obulamu bwange bwonna. Yeyeka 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 weweka weweka Yesu, weweka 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 Yesu, weweka. Bannange kiki kye tulaba kino? Abakyavaayo mu ndeseedi ya wali wakyaliyo space, tewali buzibu. Agamba obulamu njagala buwa Yesu. Setaani aswadde nnyo, buli ateekwa okulokoka ateekwa okulokoka, buli ateekwa okujunwa ateekwa okujunwa. Weweka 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 Yesu, weweka. Nyimusa omusaayi gwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde ettendo lyange lyonna. Nyimusa omubiri gwange eri Katonda wange, yeyeka asaanidde ettendo lyange lyonna. Yeyeka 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 ekitiibwa kimugwana. Yeyeka yeyeka Yesu, yeyeka. You know, olunyiri lugambye nti Filipo bwe yabuulira enjiri, oli abadde aloga okuloga ne kuwuniikiriza. Bino naye ebyamagero ebyavaawo naye ne bimuwuniikiriza, n'agenda n'alokoka n'abatizibwa. Amazima ga Katonda ekibadde kikutawaanya kyawuuze dda. Laba Mukama
kabaka Katonda w'eggye oyo atambula ng'akoma ku baana b'abantu enjegere zikutuuka abantu basumululwa oyo ye Mukama eyatonda eggulu n'ensi laba emunyenye ez'omu bbanga omwezi n'enjuba bimusinza bimuvunnamira oyo Katonda omulamu oyo bw'anyeenya ensi eno okusembayo ku ssaawa envannyuma asumulula abantu tudde mulaba Mukama laba Mukama kabaka Katonda ow'eggye oyo atambula ng'akoma ku baana b'abantu enjegere zikutuka abantu basumululwa oyo ye Mukama eyatonda eggulu n'ensi laba emunyenye ez'omu bbanga omwezi n'enjuba bimusinza bimuvunnamira oyo Katonda omulamu oyo bw'anyeenya ensi eno okusembayo ku ssaawa envannyuma asumulula abantu yola ekitiibwa kyo kimuwe webale Yesu ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewali akyenkana Mukama Katonda w'Eriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange kwata ekitiibwa kyo kimuwe ekitiibwa kyo Mukama tewali akyenkana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange kaana omugumba bwe yalega ku kitiibwa ky'Omukama olubuto olugumba ne luvaamu akaana kaleezi simanyi kizibu kyo naye ate bw'okkiriza Mukama asobola kubanga ekitiibwa kye kiteesa embeera yonna yola ekitiibwa kyo kimuwe ekitiibwa ky'Omukama tewali akyenkana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewali akyenkana Mukama Katonda w'Eriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange Sinaayi bwe yalaba ekitiibwa ky'Omukama n'evaamu omuliro ennyanja emyufu teyalinda neyeeyawula Yorodaani yakyuka bwe yalaba ekitiibwa ky'Omukama ensi n'ekankana buli kitonde kyonna kyavunnama yola ekitiibwa kyo kimuwe ekitiibwa ky'Omukama tewali akyenkana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewali akyenkana Mukama Katonda w'Eriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwa pamaatira Mukama onyimuse taata pamaatira Mukama omponye enseenene pamaatira Mukama onyimuse taata Yesu pamaatira omunene omponye enseenene pamaatira Mukama ositule taata pamaatira Mukama omponye omutima mwebale muyayanira nyimba nayo omutima gwange
Osalide Yesu zikubire wakuweza Mukama, zikubire wakuweza Mukama, zikubire wakuweza Yahweh. Thank you Jesus. Ekiro nga n'olukuŋŋaana terunnaba wano walokokeddewo abantu 147. 147. Kati simanyidde ddala oba mwe muli bameka, naye missoni yaffe yakulabika nga Setaani akalira, Setaani asigalirawo, Setaani afe bubi nnyo. Ddamu ebigambo bino ng'oyimusiza emikono gyo, gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero waluntegekedde, nange sijeemye, nzikiriza ekigambo n'omutima gwange gwonna, neenenya ebibi byange byonna, obutali butuukirivu bwonna, nsaba obitwale ompemu obutuukirivu. Nzikiriza n'omutima gwange okwebwa obutuukirivu. Njatula n'akamwa kange okulokoka. Endagaano zonna zikutuka olwaleero eziva ku Adamu ne Eva, ez'ebukojja, ez'omukika, ez'amawanga, ebibi bye nakola, bye bankozesa, bye mbadde nkoze ne bye mbadde ngenda okukola, bikoma wano leero. Nkutula endagaano enkadde, nkola endagaano empya eya Mukama waffe Yesu era omulokozi w'obulamu bwange. Setaani nkwegaanye, ne bajeeti bombeegaanye, nsazeewo okulokoka, ngenda ne Yesu. Mukama nkwegayiridde, mpa ekirabo okuva leero emirembe gyonna eky'Omwoyo Omutukuvu abeere mu bulamu bwange. Endwadde na buli ndagaano byonna bife. Mukama nkwegayiridde, sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, gawandiikibwe mu kitabo eky'obulamu obutaggwaawo. Nze yogera amannya go, gaddemu ogwokubiri, googera ogwokusatu, gamba nti ayi Yesu, amannya gange ago gateeke mu kitabo kyo. Omuntu yenna kyatalina buyinza kukwatago, amannya gange gabeere omwo. Ku lunaku luli nga tuzuukidde, nyingira obulamu obutaggwaawo. Siri mwana wa Setaani, ndi mwana wa Katonda okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Era Mukama nkusaba amannya gange gajje mu bwavu, gajje mu kulemererwa, gajje mu maziga, gajje mu balogebwa, gajje mu kufa nga ndi muto, gawandiike mu bugagga, mu kwesiima, mu kukulaakulana, mu batalogebwa, mu batawangulwa, mu bawangaala nga Ibulayimu. Nange bwetyo bwe mba mbeera, ndokose, sijja kuddayo mabega olw'amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu mu linnya lya Yesu. Oli mulokole, oli mulokole kati, oli mulokole kati, oli mulokole kati, oli mulokole. Embaga gy'eri mu ggulu, mwena mwenanga bwe mulokose, genda mu kkanisa y'abalokole ey'ekitundu ky'ewammwe obeeyanjulire,
bagambe nalokokedde mu kkanisa House of Prayer ngereso olukungana ekakyeka kati ndi mulokole bwe batakusembeza ng'ogenda ewalala naye ekyo nga kiri awo njagala mwenna nfukamire nga ngambe Mukama nti ono mukolere Mukama n'oli mukolere n'oli mukolere n'oli mukolere n'oli mukolere n'oli mukolere n'oyo mukolere n'oli mukolere nga kyenjagala kyekino oleme kudda mabega nze nalokoka ne batamanya kyenja kubeera naye laba Mukama kyanfudde ate gwalokosa olwalero Mukama agenda kufuula ekisinga ekyange Mukama agenda kufuula ekisinga ekyange kakati nga twalina omwaddireyo mabega twalina omuyetoloola twali agamba nti ate pasita kanzijaawo nedda tojja wano njagala amannya go Mukama akuwandiise mu kitabo ky'obulamu nange njagala nkuwandiike nkutwala embere nga nkusabira mu linnya lya Yesu obulamu obukyuke eno si yenkomerero tulikomawo Mbarara eno gundi ng'oli wanjawulo mu linnya lya Yesu eno si yenkomerero tulikomawo eno ng'oli wanjawulo abantu bali bemulaba basimbira eri wali abakutte ebitabo n'ekkalaamu be bagenda okuba nga babawandiika genda iwe wandiise okomoddeyo mu kifo kyo toddayo nga tebakuwandiise mutambule mpolampola mbale mbakubira engalo abagole ba Yesu mbakubira engalo nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyabonyange nokundokunde nyabonyange nokundokunde nyabonyange nokundokunde nyowe ninjenda nawe yaba amakungula laba amakungula basuma mulaba amakungula nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nabonyange okundokune nyowe ninjenda na Yesu nabonyange okundokune nyowe ninjenda na Yesu nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda na Yesu nagenda naye nagenda na Yesu yekka nagenda na Yesu nagenda na Yesu wange nagenda na Yesu obanga tondiko Yesu anambako nagenda na Yesu obanga tonjagala Yesu ananjagala nagenda na Yesu obanga tonzikiriza Yesu ananzikiriza nagenda na Yesu obanga tonfaako Yesu ananfaako nagenda na Yesu obanga tondiko Yesu anambako nagenda na Yesu obanga tonjagala Yesu ananjagala nagenda na Yesu nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda na Yesu nyowe ninjenda nawe ninjenda nawe nyowe ninjenda na Yesu nabonyange kundokunde nyowe ninjenda na Yesu namulanga Kampala ninjenda nawe nyowe ninjenda na Yesu namulanga Kakinga ninjenda nawe nyowe ninjenda na Yesu haleluya kubira Mukama engalo ez'abakulu yimirira omwebaza olw'ekyo yimirira omwebaza eyimusa emikono waggulu zikubire waggulu mwebaze mugambe Mukama webale Mukama webale yebale Katonda alokolera awonya yebale Mukama oyo alokolera awonya yebale laba omulimo gwa Ruhanga
webale Yesu, webale Mukama. Tulanga bogero otula mu kyamagero kyo. Tulanga bogero okukola ng'otudde mu kyamagero kyo. Ngenda kutwala ebirabo bisatu okuva service eno ku makya we yatandise paka kati tewali muntu yenna yatutte ekirabo, ate ekirabo kitundu kya kusinza Mukama. Waliwo abayina ekimu ky'ekkumi, waliwo abagamba tulina ekimu ky'ekkumi. Akirina wanika omukono tulabe. Bw'oba olina ekimu ky'ekkumi wanika omukono. Okay, kiteeketeeke. Kiteeketeeke. Ngenda kutwala ebirabo bisatu era nga bwe twakola football. Tugenda kutandikira wano okukuŋŋaanya ku ssente ezitutwale ejjinja. Olwekyo ngenda kutwala ekimu ky'ekkumi kuba mugambye mukirina. Ntwale ekirabo ekya bulijjo, ntwale ne contribution ku lukuŋŋaana lw'e Busoga. Kale teekateeka ekimu ky'ekkumi kyo, abasigadde mutuule okuggyako ng'oli Asha. Abawandiika mwebale okwongeramu obwangu kubanga bano abantu balina okuddayo bifo byabwe ate nabo baweeyo ebirabo byabwe. Bw'oba oli mu layini ng'olina ekirabo ng'olina ky'okuwaayo, kiggyeeyo kikwate, osobola n'okuwaayo ng'okyali mu layini.